Madam Sizako, Murimuta. Nze Emma. Video Radio. Nzoku Banyonyura. Bani. Ababa Sente Zabana. Bani Ababa Sente Zangi. Bani abavida ko ekitongole kyange okugwa. Ekyali kiyambako mu kutambuza abaana. Mu kugabagaba mu kampuni ez'enjawulo. Kuba nalinga nkola nga agent. Naye kasooke nebaza omusajja ono katono mu vidiyo eno. Kanebaza biva. Omusajja oyo yasigala ne mu bizibu bye mbadde mbeena bena yasigala agezaako kuweereza maama wange eddagala lya kasikonda era amujjanjabye. Kale si kyeyasigala akikola n'asigala ng'amulabirira okumujjanjaba era abadde mulwadde nnyo naye asobodde omujjanjaba senjobe dokita nyo bale nnyo sebo kubanga obadde mukadde omuweereza eddagala lyabadde anywako. Kakati ngenda kwogera ku bantu bano wammanga Karo Nalumu ne Ali Sebunya bebali bananyini kampuni ya Kautara Recruitment Agency. Kautara Recruitment bevaku ine te training abaana gye mumanyi endala wa training center ne abo balina kampuni ya Kautara. Karo Nalumu yakolanga ku ABS TV nakolako ne ku Radio Sima ne bawe gwe yali yafumbirwa bebanviirako okuntusa ku kino kyonna kyendiko. Kati bwe tutandika okukola emirimu tutuuka kontrakiti bazireeta emirimu gitambula tugenda okumaliriza bwe tebogera mazima bazi kampuni yabo. Niwe banga kampuni waliwo obuzibu obuzze nga yakimanyi nti kampuni Ssawa negenda kugwa oba erugendo oba waliwo obuzibu babosi bamakampuni tebogera bakanya kugumya nti abitambula bulungi bitambula bulungi bitambula bulungi nanoonya Karo paka ku Radio Simba era njukira ku Simba yabanga ku Simba kugobwa kwe kwino kubanga kwava kunzi oba okwabula ku Radio Simba kuvaako kubanjukira olunaku olwo twamuwenja n'abaana benakolagananga n'abaana bali bakimanyi kuba nalinga nkwata sente ntekamu. Nitumunoonya nga tuliko n'abapoliisi. Simanyi ani alabula Karo ng'ali ku mpewo lwalina lwakuna ndijjukira bulungi nnyo kuba nali nakaledde okumatu nga muwuliriza. Olwagenda mu bulango bw'ati nga emimbeera emaze okutegeka wetuli around ku kifo. Teyadda ku mpewo. That was the last day Karo yabeera ku mpewo. Ne program teyaggwako kasi agenda mu kalango yasiibulirawo teyadda. Ndoza ng'ategedde bamulabudde. Kuba tuyinza malaga kwata muntu mu kitundu mwali nga lutegezezaako balimu ba buyinza na bisigadde bamulina operation yemugenda okukolamu. I don't know how it happened. But omuntu yali ku mpewo nga tamanyi ng'ali mu kwogera weereza bibi nga mumaze n'omuno tusinga nti wali. Bwe banga bawakana waliwo omulenzi amanyikiddwa nga Nsubuga omu ku baali mu video. He was one of the guys we nakolagananga naye. Nsubuga is my witness. Y'omu ku baakulemberanga ekikwekweto kyo nga tugeza okunoonya ani abantu abo enkya n'eggulu. Twatambula buli omu we tutatuuka. Naye olw'okuba nti omubbi alina wakubba akubeera step ahead. Abamakampuni batubeera step ahead bo. Ye buli kimu aba akimanyi ng'okibeera mabega kati remove gy'ogoba aba yagigenzeeko dde ebigere ebirala mu maaso. Yatulema okukwatako olw'okuna obwekitegeera. Ne muswamiranga ewaabwe ewa maama we gye babeera mu bitundu bye Kasangati eyo. Yonna nga talabikako. Niye nswama mikwano gye gyonna gye nali mmanyi bawala banne. Bonna luli gwe baŋŋamba nti oyo amanyi Karo waali, oyo amanyi Karo waali, oyo amanyi Karo waali bonna nabanoonya. Nalema okumukola ki? Okumufuna. Information yaddako ng'owulira nti yakoze ki? Yafulumye. Kati mumbo munoonya like nadduka nebera nga nsobeddwa. Sikyakola. Ababanja batandise okubanja. Akavuyo kalinga akavuyo. Nageza okulonagananga n'abaana abamugezaako kuba gezaako baza muzi mu bitongole ebirala mpola mpola no kiba kiganye mutuddeko eno kale tuddeko eno. The fact is I struggled. Guys whom I worked with they understand how I struggled. It was one of the weekends. Karo nankubira essimu ye kenyini. Nangamba nze Karo nti ye. Omanyi bangambye onoonya naye
nsasira nina bendi mukwasaganya nina bengendo kola nsoro kufuna akasente mbeka akasente kenku wayo tuzoro kubanga tudiza kubana ochulira of which I believe oluva nyumanti ekyo yachogera ku ngumyamu katono era nangame namba ngejo bo saving akunga kuweri nengi saving olongananga ni frustrated nakanya kulinda kala demo akubire simu ndiranga takuba okuda maji konaka esimu gaya fakoda either yangu vile esimu kungumia kungumaza wawashitegira kati embera ni yekulachi ni itabuka so eno yesekita buli muleba abantu bajifunye msente abantu bajifuna mnese neza leba uzifuna kumacha ole gulo nezikufa no kubadiru yo no fisobu kadebubili encha gubaru makapu ni guyabba nga badekila antwe banga ligeni wazimu subi zanti zijia kuja miezi satu banaziza miezi satu nagame miezi satu jaita hote mana kulea rifandi na kunyiga oboli yao na kuitaba kuyola normali za ngazi wakute kumacha milioni bili wazidi zono izo niziwa ngazi fude katinobu za luwati ministry kwa tagana kubiaba antwe kutambla luwati teteko obude wayo na manjiga yao gunane gasa kulebo kumimprovinga na vele chobu gagache guanga nobeda nga approval zona zona ziitawo nti bannange wale somu ni munti yeje guli ani agulono denti jeguli ni mungu goberida abande batafirwa senti naye no malili zanga bavalu na libo aba supportinga company okubera wo fetu firwa fetu kaba nolanga company noji wayo customer jiba bebat bakira uwo ko bagiranga bema na jiranga. Uwishtagira.